okwanjwa nembaga kukutusibwako City Bridals kukamukamu plaza Mwexil Vocational Training Center kuchitebe cha feka ule bombo omu kwano lero jangaro tegerenti wampamba wotori siria senwa zesebaka nyabo uo Katika ya babili ibano, ya bade nunji. Abantu mawete baba risiza. Uwe bacho, basu wa siku beiranga baba wa keke. Majisari ndivu. Chukirati mwuriomu, havila ya garuku liyako kakiki. Kuna botakari ya kumbaga. Masibolo kudayongo tolotoma. Nelio mwana tukirile. Nelio mwayo mutuki ni vutuwe kate tukameti. Amina! Kelly
Juliana, Jacqui, and Jacco Cola, Chasovola, Nandera Nicole. Baby, all in a cane, dance a recicula, but said he do not convey mania. Over summer, sang as a punga, my chuckle, my hancha, and seem bizimbala. Eh, Sembera. Oh, one more, Sembera, and Gasinaba, Sanuka, Sembera. Oh, one more, Sembera, and Gasinaba, Sanuka. Eh, Zula Matu go lida. Mukane wali kubera ngo chalaba Delta TV njagalo nzikirize nkwanirize omulundi ogwokubiri ate nga nkwanjulira omwami n'omukyala bayawe banaye banyumye omwami alabise bulungi naye ate omukyala yasinze omukyala akolebwako Charitas ya clinic egawuni yambaziddwa City Bridals bananga anyumye naye muneyo manyi bobeera ngaokola ku bagole abalungi teweetaganyo bintu bingi aba yanyumye dda mugamba mutya abagole mutya muli mutya tuli bulungi You're a little bit. Bochifuna nga na yengo umuwa. Mwichiri. Ochipule de banga chingoli na yesebo. Nyabo kati miaka tulimu kuminevili. Ndabawu. Uno umutobu hati. Mwamuasa ine miaka emeka. Ndabirida ye nunji. Ndabirida ye nunji. Na yenga mkulu. Si mutonga bolowoza. Akula birida atia. Ndabirida ulunja teka msente. I'm going to go to the house. Nefe tukiriza ntituwagalana kimwagalana kati ebirale bijja buzi nenga fetuse ne tukiriza ntituwagalana era embaga mujitambude nga mbabiri mba nize nga mbalabanga temweta simanyi simukozesemu era kumpe tukozesemu kubanga ere yono yeyange yeyange simu yeyiye Omwami w'omukkiriza okwata musimu yo nga tofudde nayo twayo tewali buzibu nebwasiba nayo olinakoleranga sina muzibu naye omukyala mukkiriza naye banesimu yo nzikiriza nzikiriza kikoze mutya tetukirina mbuzibu akkiriza naye nga ekisinga obukulu nzikiriza nti essimu yiye nange naye nakkiriza nti yange kati buli lwetulowooza nti mulimu ebikyamu kiyinza okuleeta obuzibu Abaana bameka? Tuyina abaana basatu. Basatu. Abawala babiri n'omulenzi omu. Mulina pulaani eyongerayo? Tusuubira. Pulaani tukyagiina. Kubanga. Pulaani tukyagiina. Kubanga tuwulira nti Katonda mu bulamu bwaffe atugenda tuwaayo n'abalongo. Gezaako oyogera erinnya lya Salongo yawe tetabo bali ebaka obulungi. Mubuze ku nga hi Salongo yawe. Hi Salongo yawe. Hi nawe mu Joyce. Ate by the way ono omulongo nakato Joyce. Ekika kyammwe mulinamu abalongo ba mirundi emeka? Mukika bangi. Naye nga nze ku side ya mamange tulina mirundi ebiri. Abalongo ba mirundi ebiri. Newa omwami naye wali abalongo. Wakati kale mube ebusebo bayo obubaka nga tumaliriza bw'obugamba abaami abafumbo naddala kukola embaga nga bakuba abakyala obubaka bwange eri abaami abalina abakyala nga tebannakola mbaga embaga ekolebwa bumalirivu
embaga ekolebwa bumalirivu ate bwoba otegeka embaga teweefuula nyamanyi wadde ng'osobola okubaako byomanya naye okulagana n'abantu buli kimu kisobola okwanguyira era nze mu ngeri y'enjawulo neebaza nnyo mikwano gyange mbeebaza nnyo neebaza nnyo abantu bonna ab'ekika kyange eky'embogo beebaza nnyo bampagidde nnyo neebaza mukama olw'okuba nga tutuusizza ku kintu kino ku makula gano neebaza omwami wange okunjagala nanonda mubangi ati erinnya kiri omuyita ntiyegwe wange my love kwebaza okunjagala n'okuma nondabirira nononda mubangi n'ogamba noyo wange era neebaza abantu bonna abatuyambye mukolo gwaffe guno bangi soa kumenya aniani bonna abatuyambye mbeebaza beebale nnyo beebalira eddala kale mukwano kano ke kasembayo ani asinga okwagala nze mulinga bade baketegekedde bannange nedda kankaddemu ani asinga okwagala nze kati akasala empaka 1 2 3 enter ani asinga okwagala nze mama neebaza Shaita Hair Clinic enkozeeko bulungi nnyo bannange era neebaza nnyo Sharita era bana mwenna abasuubira okufumbirwa temunoonya walala wonna mugende wa Sharita akolako bulungi ate bbeeyi ya kuteesa temutya kugendayo alina customer care kayotagala nakuvaayo kale mukwano katubaleka tekwata ku kyebbeeyi kyo nga katiyimuka okikwateko mpolampola kiyimuke mpola bwatyo mama labalavu kiba kirunnyo ne mukuma omukwano gwamwe nga nemumera mwerabe emyaka nga 2 emabeganga buli lunaku oyongera mulaba nga yamufunyejje taba ku Delta TV nkwagala nnyo ngenda kunonyako ku Metro ne Basement oluvannyuma batubaleke beeyongere yati omukwano leero jangalo ntegere nti wampamba.